Mathias Mpuga Nsamba simusanyufu n'okugobwa mu NUP n'ekifo kye kyabadde asibiddeko olukoba ekya Deputy President wa NUP mu Buganda ne bakiwa Muhammad Muwanga Kivumbi. Ono akolimye n'agamba kale ensi ebalaba ate muli bamulaba ki mumpisa muti omugaati mukamwa ne munzijako obuyinza kati sina wentudde enzunga buzunzi ntambula mpita Katonda mu luguudo bakale n'akolima ebikolimo bingi era akolimidde Muwanga Kivumbi agamba mutajja kumalako kale mwagaliza buwanguze ensonga tugiba tunuzizaamu era ne tubeebaza nti tibajulira mu musango ogwo gwali mu kooti ne bagamba nti bo nga Electoral Commission beetegefu n'ekyokukola bakimanyi ne balinze etteeka kwati waliwo etteeka libakkiriza kukola ekyo DA tegenda kufuuka kibiina njagala nzira embuzi kinayogera nti DA pressure group egatta abantu abava mu bibiina ebyenjawulo ne platforms ez'enjawulo naye abantu sekinoomu abali mu DA balina ebibiina byabwe bye twagala bibeere nga biri wansi wa enkola eno eyawamu ey'omugendo ogwawamu ogwa DA era abantu ebibiina ebyo ebyenjawulo n'abantu sekinoomu twali kibagaana kuba na bakandidate ku mitendera egy'enjawulo. Ensobi gy'oyinza okukola kwe kulowooza nti byenkola byange siinayo Uganda yange nga nsula naye ewaka ngezaako okukola bulungi bwansi ng'omutuuze avunaanyizibwa ng'omukulembeze. Ebibiina ebitali nange sibinaakungamba nti ebiri nange ebiri nange bingi bimpandiikidde era mujja kuba mutegeezebwa gye tunaamalira puroguramu eno tunaategeera atali naffe era tubuulire yalinawo pulaani ki okufaanako n'ebibiina by'obufuzi ebirala bye twasaba. Olunaku lwajjo twabadde n'abajeema olwaleero tubadde Electoral Commission n'ebibiina ebirala nga bwe tujja okubategeeza ebyakkirizo tusisinkana. Akakiiko kano kakulu nnyo mu nsonga z'ebyokulonda nga bwemumanyi bulungi. Waliwo ensonga ze twayogerako nga nkulu nnyo gye kali. Emu ku zo ng'okusala the constituency kubanga mu article 63 ya ssemateeka ebavunaanyizibwa. Ekiseera kituuse tubadde tubuuza bwe batuuse okulaba nti constituency zisalibwa okusinziira ku bungi bw'abantu nga bwe kirina okukolebwa wansi w'amateeka. Ekyokubiri okwebuuza engeri gye beeteeseteeseemu okubanga batwalira abantu register ng'efaanagana kubanga bakozesa register bbiri. Emu bya mu kompyuta endala eri ku mpapula. Register ezo nga bwe muzimanyi zibadde kali battanya mu bulwa obuwedde ne tubabuuza engeri gye bagenda okukikolamu okulaba nti akalulu akajja tekabeeramu nkaayana. Batulaze okusoomooza kwe basanga okukola ekyo naye ne batutegeeza nti bakyayongera okwebuuza engeri gye bayinza okutetenkanyamu ensonga eyo ebeere nga teddamu kuleeta migozoobano. Ensonga eyokusatu ebadde ku byakwerinda by'abeesimbyewo engeri gye bibadde bikwatibwamu nga mwalaba akalulu akaggwa abapoliisi nga balagaana n'amagye mu kukuuma abakandidate ne batutegeeza nti ensonga eyo beetegefu okuwuliziganya n'abavunaanyizibwa ku byokwerinda by'eggwanga n'okukuuma abantu engeri gye bayinza okugikwataganyamu. Aleka mbuuze kyagamba Mpuga alinawo ekyenjawulo kyateeseza ku nsonga y'amagye ne okulwanagana ne poliisi oba okulemesa abeesimbyewo okubateekako ekifuba nga kye baateeka ku President Kyagulanyi. Bino byazze okwogera ku President Kyagulanyi buli bamutawanyanga mu field yafunangayo ennaku 2 lumu n'ajja akakiiko k'ebyokuna n'abawa alipoota n'ebikolobero ebikoleddwa abattiddwa abakubiddwa atusiddwako ebisago nga bikolebwa abo abaali bamugoberera ab'amagye. Akakiiko k'ebyokuna kagamba tekalaba TV kati Mpuga kyogamba ye wanjawulo nnyo ye kati atuteyo obujulizi ki bw'atutte mu kakiiko k'ebyokuna okulaga nti nno waliwo obwetaavu bw'amagye okuva mu byokulonda era nga nsonga ki obujulizi abugjeewa nga Kyagulanyi yagendanga n'obujulizi abaana abattiddwa abakubiddwa abatulugunyiziddwa amagye agaali gamugoberera buli wadde bwe yaddanga. Akakiiko k'ebyokuna nakagamba tebalaba TV kati Mpuga katulinde engeri gye yateesa ne bajjayo Seggirinya. N'ensonga endala ebadde yakuba sajjogeddeko mu Lungereza naye kanjogereko kati ey'okugamba nti tubabuuziza tubasabye babeere n'enkola nti abantu abeesimbyewo bafuna gye tuyita briefs oba okutegeezebwa ebifa mu ggwanga ku byokwerinda n'ebyenfuna oluvannyuma lwa bbanga eggere okufuna candidate briefs okubeera n'omuntu ayagala ogenda mu ntebe y'eggwanga nga tamanyi na bikwata ku byakwerinda bya ggwanga oba gyanfuna bya ggwanga
kiba kyabulabe nnyo mu mawanga amagunjufu. Omuntu bw'amala okufuuka presidential candidate abeera muntu mukulu nnyo, aweebwa briefs, abuulirwa ebiriwo buli kiseera mu byenfuna ne mu byokwerinda, ne bagamba nakyo bagenda kyebuuzaako okulaba ngeri kinaakwatibwamu. N'ensonga endala nnyingi nnyo ze twogeddeko ezikwata ku buvunaanyizibwa bwabwe. Batusuubizizza ebiri mu busobozi bwabwe, bagenda kwongera okwebuuza, kubanga meeting etubaddemu nabo tebadde yakusalawo kyakukola, naye okubabuulira ebyo tulowooza nti birumira, ne batulaga nti nabo ebimu babiraba nti birumira, n'ebyetaaga okwongera okwebuuza okulaba nti tebiddibwamu. Abakulu bano era balaze okutya kwabwe nti ekizibu kyekiriwo so balina okuteekawo amateeka, bakozesa gye babawo okulimisa gye balimisa. N'olwekyo batusabye nga abakola ku by'okukyusa amateeka mu Parliament okukola obwangu bwe tuba nga banaasobola okuteeka mu nkola ebyo tulowooza nti binaakyuka. Era ensonga eyo nzikaanya nabo nti Parliament ebimu yebisibye era yeyina okubita. Several stakeholders, like you are aware, political parties, civil society organizations, citizen platforms, cultural institutions, religious institutions, and the Electoral Commission as a key stakeholder in managing our electoral processes, as a midwife for our electoral processes. They gladly offered this meeting to interact with us on a wide range of issues that relate to electoral management. We have had a 2-hour meeting. Only one commissioner missed the meeting, meaning that they took this as very, very important. We would like to thank them for enabling this interaction. The interaction focused on matters relating to their role in the past and in the forthcoming election, aware that they have already rolled out a roadmap. We have shared with them our considered frustrations, our fears, and they have responded to some of them. They have promised to formally write back to us because our issues were written, and we have shared our written commentary, our written issues with them. So we believe we have had a very good interaction, and the Commission has committed to another interaction after they have thoroughly internalized the issues we have shared with them in booklet form. The issues relate to a number of areas. One, their role in demarcating constituencies, given that the national census was conducted, and they have informed us that the process is incomplete because they missed some information from NIRA. We have shared with them our concerns with the National Voter Register, which is both manual and biometric, and how it can disfigure, how it has been an issue in a number of electoral challenges before court. And that they have committed that they're trying to reconcile both legally and practically how they can deal with the issue of a dual voter register. Thirdly, we have shared with them and asked them how they're dealing with a court decision in Karari versus AG and Electoral Commission that compels them to organize for the voting of prisoners and the diaspora. And the response has been they are ready as long as the legal framework is facilitative, because it's not their mandate to change the law, it's the mandate of Parliament. So I thought that was a much more present response, because you are aware that I took to Parliament a plethora of amendments to the different laws, electoral laws, including the EC law. And we have made some proposals on how the diaspora and prisoners can vote. So we believe it's our mandate as members of Parliament to try and push this through Parliament to make sure that the reform and amendments to the law are made. And several other issues. Invaluable, yes, including a matter relating to security of candidates during polls. That is a stakeholder matter. We have advised them to have a conversation with stakeholders, because in our proposal we said that we prefer that presidential candidates are protected by the same security agency to avoid conflict and each undermining the other, thinking that they are superior. That is not their mandate, but they're saying they are willing to have a conversation with stakeholders on how best that can be done. Oye mpuga de mapuga. Finito. Mbwagala kusalirawo General Museveni kyalina okukola.
mbujeno Museveni alina kwebalira atya akalulu alina kakuma atya alina kutulugunya atya beesimbero batagala bamuwangule noba gwe finitalo za tutegeera ono Katemba yenna gwalimu pozira kuba yamenye record Mmandwa Bwanika yamwanise Kyagulanyi watu bwe yamugamba mwanyi Kyagulanyi omusajja mugezi yamugamba oleta electoral reforms ngani eroze tanya zikutumye nagamba mbu azeta ine good faith ku bana Uganda mbu kiteeso kye kati ne ku mugenzi Muhammad Segenya tugata tesangako yamaze ne yeyogera era manyi lunaku lumulujja kucha nga azemu nga yeyogera nga bwe yatesa ne Museveni baletewe kiteeso kya electoral reforms yana no Katemba ina gwali mukola nti amuteza ko ne John Museveni naku lumajja kweyambula manye Mmandwa Bwanika ati yamulinya ku bwongo ate mulinya ne mwanika nga tategedde lumwera ja kumwanika yaloza mbu akoze kyamaanyi era inawo nnyo ekyamakulu kinene kyagenda tewali mukulu Mathias Mpuuga byonna byokola bikolemu Kyagulanyi yabikola akola dda ate nga waliwo ne evidence nti bannaye ndimu nesimbyewo ku bukulembeze bw'eggwanga n'ebikolebwero ebinkolebwako nga bisusse n'aleetanga na bwino n'alaganga obujulizi amazima byabakama yamugamba talaba TV Smart DSTV yagwako kali gwe Mpuuga bajja kugamba kimu lwe wajja twali tutamidde osaaga gwe Mpuuga alinga abamanyi ne bano batuzanya muzannyo okitegedde bagoteka mizannyo gya batuzanya batuteke mu buzaabuzo wa buli kadde nesi tujja kubuzaabuzi wa bwetusobolo temujja tubuzaabuza buli kaseera bwetutyo tuli bagezi munnyo kati era ebyo Katemba mubikole ngeeyo mulowooze mwesi naye ngebalaba kaza banakola bino bajja kubeera mu mawulire afune good reputation tekyasoboka ensi ne kulabanga mubbi okulabanga musezi yalidde omulambo gwa Muhammad Segirinya ale yaloga Mathias yamutulira ku kisaabo kubanga ebintu biro byongera kumubijjira ali kati na NRM bwe bakitiza atumusabire munnaffe ate ali baalaba ki